buli muweereza jangu wano. Come. Guno si mugo. We. Njagala omugo gwange. Gwenakomazi. Yangu. Wasi. Gwenakomazi. Come. Yeah. You come. Faster. Emboko emu. Emboko biri. Emboko sa. Come. I'm talking to you. Come. Zinova gamba siri monyolo. Yaba maramo. Come. Zinova Mumagye. Mangwe. Yololi. Nabagate mujja kunziza mabega gino mizimu jigenda na mboko. Atebuli atafuna ku mboko yange sikusanga ku church. Todamu kwata ku microphone ya kintu. Mwangua. Yangu. Ati musomera chi. Musomeraji. Gomani. Buli jompo lila bulizi. Kati weba kevoti. Kuntu nulida. Nyizo leta bao. Nasoka kuba nange ni mkukuba. Kwa Teri. Tunule hili. Ena. Tengenda badamu. Mbate muna ba waandika. Laba none. Chejo cho. Atayo toja kulinya nyonyinga toka otadde yo bichi manya ganze na eloka abizayo mukama boya tumye okozesa omusalaba nande eloka abizayo nasumbwa omusumba igagasi na abizayo yange sawa zina nange ndi wa amanyi mu mbera yonna na ye nabadde ndi awo nayisiddwa mu bubi omusumba okudda ku baweereza be n'abakuba emigo ekintu ekyo ekyasanyusizza era omusumba oyo yenna gy'ali mbadde nsaba mu mbeera yonna oveeyo wetondera abantu abo bwe wayisizzaamu amaaso oli nabbi wa Mukama abantu babadde bangi mu church bakuwa ekitiibwa. Ibo nena basume naku zino mwede. Uyamba de muzungu, sima zine mweze waita muzungu. Zetu waita nga muzungu tapama. Noda muruji delu abantu. No waye kitibu wacho. No kuba abantu wa Mukama emigo. Watali musango. Ni Yesu lewe nga wa yugirizu wabyo. Tiyeba isanga mu maso. Bali bangi. Ateba munyizanga. Neta ina nomugo ya kuwa kuhu. Buli muweleza jangu wano. Come. Guno si mugo. We. Njagala omugo gwange. Ogani. Wasi. Gwenakomazi. Yangu. Wasi. Gwenakomazi.
yeah. You come. Faster. Emboko emu. Emboko biri. Emboko sa. Come. I'm talking to you. Come. Zinova gamba siri monyolo. Njaba maramo. Come. Zinova Mumagye. Mangwe. Jololiwa. Nabagate mujja kunziza mabega gino mizimu gigenda na mboko. Atebuli atafuna ku mboko yange sikusanga ku church. Toddamu kwata ku microphone ya kintu. Mangwa. Yangwa kati musomeraji gomanyi buli jompulira bulizi kati weba keboti ontunulira nyizo leta bao nasoka kuba nange ne nkukuba kwateri tunuleri ena tengenda baddamu wembate munaba wandika nabano nechejo cho toko atayo toja kulinya nyonyinga toka otadde yo bichi nepo wali badde nawo wewa mu kitibwa notaisa ate Abawereza abo butabaisa mu maso kibinyo Necho kubiri okusosola amawanga. Na ulidengu gama tinze. Nabagamba siri munyolo. Kakate kitegeza esale hiyo. Aba nyolo teba korela. Katingafu abasumba. Utani kwa okusosola. Nabagamba siri munyolo. Mjewa numba kube. Tege sale hiyo diyo sabisa. Teko lidaba. Abanyolo bote bakolera ekolera balala ekyo kibi nnyo kyovola omukulembeze w'eggwanga Museveni nabadde ku Sunday yange yawedde nga ngamba abantu musibire omukulembeze w'eggwanga musibire Uganda musibire bakabaka musibire baminisita kuba obukulembeze buva eri Katonda ne mbagamba omukulembeze agenda fuga emyaka 14 Museveni kuba ayagala Katonda Teso sura mawanga, omuganda amwagala, buli muntu yenna amwagala. Leo musuma, nada kubaweleza abe, naba kuba Emigo nga bwagamba mbu, naba gamba siri munyolo. Ekitegeeza abanyolo basala iyo tebakolera. Ekyo kyampisiza bubi, era nabbi wa Mukama yonna gy'oli. Vaayo wetondere eggwanga, wamu n'abo abawakubye embooko nga baswaza mu lujjudde lw'abantu. Bakuze mabega kyekya bakubisize mboko okuba tebawandiise bantu kyampisiza bubira wenala gyakatambya ku kankutteko nga nze eyakava mu buweereza nange netandika obuweereza obwange kino buno nno bunnabbi bujja gy'oli ew'omusumba obunnabbi bwange bwe buno bujja eyo gy'oli vaayo wetondera abantu abo Kuba abantu bawakubye Emigo ye kanisa. Bw'otuula nabo n'obagamba tutambuzza tutya obuweereza. Bw'omusumba tosobola panga katebe. Toyina budde busobola kuvaayo kwegayirira kanisa yo. Toyina budde buvaayo busobola kusiimuula butebe obwo. Toyina budde buvaayo busobola kubeera ng'osobola okusula ennanga katuti nga bw'oyimba. Toyina budde buvaayo. Butegeka layini z'abantu n'obatuuza naye nodda kubaweereza n'obakuba embooko nti gino mizimu gisaana kugenda na miggo ate nga gwe essaawa eyabadde amaze okwambalibwa emizimu emibi gwabadde gumaze okwambazibwa naye olw'okuba obunafu bwaffe abasumba nga tosobola kugamba nti nkoze ntya okuziyiza omuzimu guno gugenda okundeetera ekifaananyi ekigenda okunswaza mu kyaki yange
Obawaswadde wadde wakubye abantu bali walowoozezza nti gwe mutuufu naye waswadde waswadidde ddala era kino kikugamba gwe muswazi abazze okusaba endiga zaakuyisizaamu amaaso zaakulabye nga toyina kitiibwa na kimu toyina na kintu na kimu kyewalaze maaso g'abantu abo nti kyabadde kirungi kati ddala ddala okyayinza obuulira omuntu enjiri n'emuyingira mu maaso nga gw'ogambye omuntu nti nze siri munyolo nabagamba siri munyolo omunyolo kitegeeza tagenda kujja omusabire kikulaba omukulembeze w'eggwanga ye buli muntu amwagala ebintu by'okusosola bibi nnyo kuba n'omusumba waffe yagamba nga nzisosola amawanga oba muki ekiri nti azze wange yeetaaga awonyezebwa kati abanyolo tebajjengeyo okusaba ba abanyolo ekitegeeza bo si bantu bannaye katonda yatutonda mu kifaananyi kyaffe katonda yatutonda mu kifaananyi kye katonda yatutonda mu kifaananyi kye oba munyolo oba mulundi oba mukigga oba munyankole kiri nti oli muntu kati nze omusamize mwetaaga omulokole muyita omukatuliki muyita buli munnaggwanga muyita ekikulu nti oli mwana wa katonda weetaaga kuwonyezebwa jangu nkusabire ojja kuwona seetaaga ssente zo neetaaga ng'owonyezeddwa amaanyi mukama waffe ge yakozesa nga ajja omwana we ku musalaba guno gakyaliwo nabbi Enoka abizaayo amaanyi mukama waffe ge yakozesa nga ajja omwana we ku musalaba guno gakyaliwo katonda si wa malala katonda w'abalokole si wa balala katonda w'abalokole ye ajja kuyamba abantu naye gw'ojja mu lujjudde lw'ekibiina ky'abantu n'odda ku baweereza bo n'obawenyula emiggo ogwo muzimu mubi bwe gwabadde gukwambadde kati ngaffe bannabbi ba mukama nze era nalaba ekintu ekyo ng'okikola nategedde nti waliwo amaanyi ga sitaani agakutomedde oba wagasanzeewa oba gyewabadde otambulidde oba wagasanzeewa naye nga gabadde maanyi mabi gwe noddira obusungu n'obussa ku baweereza twali gambe nti osanga mulimu omupya omukyala nga mupya oguwabadde oyagala akulabe naye ate si bwe kyabadde nabbi Enoka abizaayo mukama yantumye ssabira abantu be era nga nkozesa omusaalaba nga buli anajja mu maaso gange tagenda kuddayo nga bwali buli anajja nga n'akwata ku musalaba guno anaawonyezebwa nze siriiko ekyo nti abanyolo abanyolo mbasosola nedda fenna mukama yatutonda mu kifaananyi kye fenna mukama yatutonda mu kifaananyi kye fenna mukama yatutonda mu kifaananyi kye we tulaba wano bayibuli zabbuli mwenda n'olunyiriri olw'okuna kubanga gwe wannyamba ensonga yange n'ebigambo byange watuula ku ntebe ng'osala omusango ogw'ensonga buli muntu yenna gwe baakubye emiggo olunaku lwa jjo katonda agenda sala omusango ogw'ensonga eri obulamu bwo bakubye emiggo ew'obutalina nsonga ne baswaza erinnya lyo baswazizza Yesu oyo yaswazizza Yesu eyakubye banne emiggo yaswazizza Yesu yamuswazizza ekyamazima kiri nti yamuswazizza ekintu ekyo kyabadde kibi nnyo era mukama buli muntu agenda kusala ensonga ye omusango agenda gusalira buli muntu yenna omuntu akkabya amaziga omuntu akumazeeko emirembe egyo omuntu akubonyaabonya katonda agenda tuula ku ntebe ye asale omusango eri omuntu oyo akkabya amaziga katonda agenda tuula ku ntebe ye asalire omusumba oyo omusango eyavuddeyo n'akuba abaweereza be n'akuba abaweereza ba mukama ng'ate mu butuufu abaweereza abo baba b'amaanyi nnyo mu kkanisa kuba omusumba toba na budde busobola panga ntebe toba na budde busobola kusiimuula toba na olumu abawe olumu bambi babeera eno nga babonaabona enkuba ebakuba ng'oli mutulo weebase
Nino jano wadda kuno waka gambula wa kaza wa fumba wa sajia wa fumba wa inana wa ana munu jibiru wa avantu. Nga tuswa dena kuswala. Vayo we tonde Abawereza abo. Abawereza ekanisa. Uyizo chiko lango manyinti. Wachikoze nga chigenda kongira avantu. Chigenda kusamadala abo. Nzenda bieno kabizayo. Katonda yantumye kusabira abantu be. Katonda yangambe gendo okozesa omusalaba owonye buli muntu wange yenna era anajja maaso gange nga nnoonya nja musabira awone kubanga Katonda naye agamba nti ayagala omwana anaabeeranga n'obulamu obutaggwaawo ku lunaku olw'enkomerero nja muzuukiza bwe ssaawa zino andabyeko alabye ku musalaba gwa Mukama guno Katonda akuzuukiza essaawa zino andabyeko n'olaba ku musalaba gwa Katonda. Katonda amaze okuzuukiza mu mbeera yo yonna. Bwe baakubye emiggo, Katonda akuzuukiza. Katonda yabadde akugamba genda otandike obuweereza bwo. Okola ki wano? Kati n'okambawo obunnabbi. Omusumba yabakubye emiggo gyo. Yabadde Katonda ng'ayogeredde mu ye. Ng'ali mu bagamba mugende mutandike obuweereza. Wano sige mafuta gamwe wedali wano muina kuyisibwamu maaso wano muina kujogebwa wano muina kubeeranga kasasiro mwana wa Katonda mbeera akyegaanye jangwe wannabbi Enoka abizaayo ngenda kukusabira mu mbeera yonna kyonna ekibadde kikabya amaziga kirina okuddayo gye kyava baganda bange musabire Uganda tusiibire Uganda kuba ebirimu bisusse nabadde wano mu saavisi yange ey'okusala ne ngamba tusiibire Uganda ne ngamba abasumba musiibe tusiibire omukulembeze abantu abo Katonda abaagala nnyo ne mbagamba tusiibe tusiibire Uganda twabadde tuli awo oli n'avaayo n'akunamira abantu twabadde tuva tuli awo oli omusumba n'avaayo nawe weyiwe abantu emiggo indigaze mbuba bamuzema nika lwokuba tebawandiise abantu nabbi Enoka abizaayo mfundikira ngamba gamba nannyini ggulu n'ensi yayigiriza okugasa era yakulembera mu kkubo lyonna lyolitamu mwana wa Katonda yakubiddwa gye emiggo Katonda yakuyigiriza okugasa era yakulembera mu kkubo lyonna lyoyitamu buli muntu yenna Katonda agenda muyigiriza okugasa tagenda kukkiriza kulinnya mu butebe bw'abalabe bo. Tagenda kukkiriza kuggwaawo. Tagenda kukkiriza kulemererwa kuba gambye yakuyigiriza okugasa. Bwe gwe baakubye emiggo gyo, togenda kufa nga naawe ekitiibwa kyo tekirabisiddwa eri Katonda. Togenda kufa nga tonna kwata kwekyo Katonda kye yakutegekera. Togenda kufa omusumba eyakubye emiggo nga talabe ku kkanisa yo nga nawe olina abantu b'osumba. Nziramu buli gwe baakubye yenna emiggo ng'obadde muweereza wa Katonda. Togenda kufa nga naawe tonna kwata kwekyo Katonda kye yakutegekera. Bwe buba nga bwabadde buweereza bweyagaza, genda nawe okole obuweereza Katonda agenda buyimirira mu mbeera yonna. Okusosola kuveewo. Nze nabagamba siri munyolo. Abanyolo ekitegeeza bo tolina basabira. Abalokole tumanyi kye bayita Katonda. Abalokole tumanyi Katonda bannaaye. Tuva ku bino eby'okusosola amawanga. Kati ab'eggwanga lyo katugeze oli mu kisebo. Eggwanga lyo lyoyagaliza lyokka ligende mu maaso. Essaala yo gyoyagala etomere abantu abo ab'ekika kyo. Oba gw'ogamba nti essaala eyo erina ttomera baggwanga lyo yokka. Bannamawanga abalala tobeetaaga kumanya kusumululwa. Abanyolo ng'abo genda weenenye eri Katonda. Katonda y'ayita. Katonda w'aba ye yakuyita ajja sigala ng'akuyimiriza. Naye Katonda w'abasi yakuyita fukamira wansi weegalire Mukama omugambe Mukama
kino kye nakoze tekyabadde kirungi mu maaso g'abantu bano bonna okuswaza abaweereza abantu ate abatali baana wabula abakazi abafumbo abasajja abafumbo abasajja ab'obuvunaanyizibwa ng'olinga agamba nti obakubira musala gw'obasasula nti oba olabika obasasula buli lunaku obapangisiriza amayumba obagulira emmere obasasulira ennyumba obasasulira school fees z'abaana baabwe kati kubakuba emiggo mbu tebawulira ekintu ekyo omusumba kye yakoze kibi nnyo nze nabbi Enoka abizaayo Katonda abawa omukisa naye mu byonna amafuta ga Mukama weegali buli anajja n'akwata ku musalaba gwa Mukama guno tagenda sigala nga bw'ali agenda awonyezebwa naye omusumba kye yakoze oyo tekyabadde kirungi tekyabadde kirungi nsangibwa namuŋŋoona okulinana gombe ss oluvaamu awo ng'onkubira essimu 0 5 4 2 6 7 4 nja kukusabira ewatali ssente nja kukusabira mmanyiwo onoobona ojja kumpa mmanyiwo onoobona ekizibu ekyo ekikusumbuwa ojja kumpa mmanyiwo onootereera ojja kumpa abaana abali ku byeyo nze wendyo basabira buli ku makya buli kiro mmanyiwo onoofuna ekyo ekibadde kikaabya obulwadde waawonye obadde olina weebakanga ebintu bikutugumbula mmanyiwo onoowona ojja kumpa okundaba mu kansolingi yange seetaaga ssente zo njagala owonyezebwe olwomala okuwonyezebwa Katonda ojja muweera obujulizi ojja mmanya ti Katonda awonya era alokola nabbi Enoka nze ndi musawo Katonda yansindise natumiddwa Yesu kusabira abantu be abalemereddwa abaweddemu amaanyi abatakyesobola teri kusosola mawanga musimanyi omunyolo nze nabagamba siri munyolo kamba kuba emiggo banjani Mukama abawa omukisa Mukama abakuume nze nabbi Enoka abizaayo Katonda yantumye okusabira abantu be mujje tusabe buli lwa sande mbeera ne service mande paka sande mbeera ne counseling oli waddembe okujja n'ondaba nga mu ngeri yo yonna newoba tolina nsigo jangu gyemmanyiwo onootereera tojja kunneerabira ojja kumpa kizibu ki ekiganyi mayembe gakusumbuwa olina poloti eganya otundibwa kiki ekiganyi weetaaga kugenda bweru jangu okwate bukwasi ku musalaba gwa Mukama gwe Mukama gwe yantumye okukozesa ojja laba kye bayita omukisa Katonda kuumi Katonda kuumi buli muweereza jangu wano kamu guno si muggo wewe njagala omuggo gwange Wasi. Gwenako mazi. Yangua. Wasi. Gwenako mazi. Emboko emu, emboko biri, emboko sa. Come. I'm talking to you. Come. Zinova gamba siri monyolo. Njaba maramo. Come. Zinova Mumagye. Mangwe jololiwa nabagate mujja kunziza mabega gino mizimu jigenda na mboko atebuli atafuna ku mboko yange sikusanga ku church todamu kwata ku microphone ya kintu
Wangua. Yangua. Kati musomerachi. Musomerachi. Gomani. Buli jompulira bulizi kati weba kebote ontunulira nyizo leta bao nasoka kuba nange ne nkukuba kwateri tunuleri ena tengenda baddamu wembate munaba wandika laba nono ekyejo kyo tokwatayo toja kulinyanyonyinga toka otadde yo bichi.